oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sega munshi mwebale kugoberera nandyagadde okubajjukiza omwami Dr. Aji Dumba ngosoro mufuna ku 0 7 4 3 9 7 9 ajjanjaba ngakozesa eddagala erekinnansi kosa neddwa kale mumunonye kawo ku Gayaza Road ndi wano ne Calvin Kayanja buli wiki tubeera mu runaku lwetufuna netugamba katumukyalireko atunnyonnyola atubuulire abantu be bali kuki bankuba kyeyo mwenna gye musinziira okubeera Calvin nkwaniriza ndi musanyufu okubeera ku Ugand lifestyle yes sir. Mukola kyamaanyi okusubscribinga n'okutwala bye tubagamba ng'amakulu ne mubisa mu nkola kubage nga bamazima gennyini okay yes sir. Omuntu akwagala akufuna ata akufuna ku 0757986069 okay. Okoyo kolo bwakadamu oyagala kukyusa ku mirimu oyina blaza oyagala kumuteeka mu center agenda akole ekyo kye tusimbirako eddala essiira okulaba nti omuntu tabbibwa agende ebweru akole ng'ataayise mu makubo matuufu yeekulaakulanye yes kale kati kaakati waliwo ensonga y'obusosoze omwami Frank Gashumba gy'ataddewo alaga nti bo Abanyarwanda abaazaalibwa mu Uganda basosolebwa kino nno kiddiridde baabaddeko awo mu kkooti ne balaga nti nno Omunyarwanda bw'abeera mu Uganda n'agenda okusaba passport bagimuma ekintu ekyo kyogerako ki kitukosa ngaffe abawagira abantu okgenda ebweru okukola okay. Baganda baffe bangi abagenze ku internal affairs ne baba mu mapassport olw'okuba nti balina akakwate ku Rwanda tulina baganda baffe abali wano nga bannayuganda abamu baazaalibwa wano lutufuuse baaluganda baazaalibwa wano abalala bajja luvannyuma abalala bawasizza wano n'abakazi naye oluteekayo national ID ne balabanga mu likodi ze ayinamu taata oba maama Omunyarwanda tebaagala kumuwa passport okay. Tukiraba nga Uganda eggwanga lyaffe kubanze ne musajja Muganda Kayanja naye ojja kumwesanga nga mukyala wange Munyarwanda naye olw'okuba mukyala wange Munyarwanda namuwasa takyayinza kuva mu Uganda takyayinza kuddayo Rwanda ayina n'abaana wano naye Uganda ne muma passport kati kino kikola kwaba batayina ndagamuntu oba n'abazirina n'abazirina kubanga tosobola kufuna passport nga tewewandiisa okay. Naye waliwo obusosoze gavumenti ya Uganda bwetadde ku bantu enzaalwa ya Rwanda lwaki okiteeka ku gavumenti anti gavumenti ya Uganda yevunaanyizibwa ku kufulumya passport sizino lwaki okay. Omuntu bw'aba n'agakwate na Rwanda tebamuwa passport ya Uganda ng'ate abantu abazaaliddwa wano bakulidde wano yes bano be bantu betukuze nabo yes wadde bajjajja baabwe bajja naye enzaalwa za wano omuntu azaaliddwa wano ayagala okufuna passport ya wano agenda akola akulakulanye oba akolera abaana be naye nga immigration office temuwa passport kati basinga zimma abagenda okukola oba n'abagenda okyakala omuntu yenna kubanga internal affairs yatekubuuza kikyogenda kukozesa passport okay. Dembe lya era semateeka ewe omuntu yenna okubeera ne passport semateeka kuwe eddembe okubeera ne passport oba oyagala okugikozesa kyo oba oyagala kugira abako kugitereka kiri mu semateeka buli munnayuganda yenna dembe ly'okuba ne passport ya Uganda. Kati Omunyarwanda alina sooka n'afuna erinnya erya mu Uganda. Twebuuza lwaki abantu bano baba mu mapassports ng'ate bakkirizibwa okuba wa national IDs. Okay. Abantu bano ba internal affairs bagenda kutandika okutabulatabula ebika by'abantu batya. Nti olwaleero omuntu eyava e Rwanda oba mu ggwanga eddala nga nzaalwa ya wano nga yazaalibwa wano taata we yali Munyarwanda baamuzaala wano oba yajja dda akulidde wano bamumye passport olw'ekikula kye olwa history we ogenda kulaba abantu bangi essaawa ya leero nga beetabikatabika mu mawanga okay. Oli omuwulire nga bamuyita naaki nankinga nakinalo naye nga tamanyi na kumanya biki bye bamuyita kati. Ogenda kufuna abantu bangi abeeyita Abaganda naye nga butuufu bwennyini Banyarwanda okay. Abanyarwanda lwaki basosolebwa njagala okujjukiza gavumenti ya Uganda mwe abamma abantu abalina akakwate ne Rwanda passport za Uganda okubajjukiza nti abantu abo baluddewo wano era abamu baafuuka na bakyala baffe olwaleero bw'omma omuntu olw'okuba jjajjawe yali Munyarwanda maama yali Munyarwanda taata yali Munyarwanda naye nga yazaalibwa wano n'omuma passport nga nze Kayanja nze yamuwasa oba okosa nze Kayanja
Mchala wanga ya gara genda weru kukola. Omuma passport inga atene chimumisa passport tuchiraba. Chutufu. Achitegera bulungi. Wanwari wabu sosoze kubaganda bafe. Aba Rwanda. Aba chala na aba ami. Achitegera. Abantu abo bakulidde wano babazalidde wano tebalina wakulaga. Kati tulaba Frank Gashumba yasinzo kiteekamu omukono. Naye ate yagiina agenda mawanga genja. Lwaki akitaddemu abantu? Era bikate naggwako bugwi. N'ekyenkubuulira ekiriwo. Baganda baffe ku internal affair ng'alina akakwate ne Rwanda tebamuwa passport. Ekintu eky'obulabe nnyo nnyo eri culture yaffe ng'Abaganda nga cultures za Uganda. Njoge tugenda kuwesanga nga bantu banja abetumye kye batali olw'okuba baagala passports. Obanne banna Uganda bali e Rwanda baba susula. Siyinza kukiwaako bujulizi. Okay. Nenze nkubuulira obuzibu government ya Uganda bweyolekedde. Olwaleero ng'abantu abazaalibwa wano naye nga bava mu mawanga malala tebabawa passports ng'abava e Rwanda. Abantu bagenda kweyita Abaganda oba beeyite tribes endala. Betume n'amannya ago bagabere naye nga si bituufu bwe bali olw'okubanga baagala okufuna passports. Okitegeera? Olwaleero njagala okujjukiza tulina abantu nga beeyita amannya ga Buganda naye nga tayinza kutambula nga Muganda. Naye nga problemu n'ekikozi nga bino gavumenti ya Uganda omuntu lwaki tebamuwa passport okusinziira nga bwe yajja. Okay. N'asobola okubeera comfortable ne basobola n'okumuwa identingiramu ekyo kyali. Naye omuntu baba ma passports abantu bano bazaaliddwa wano bana bafuuka bakyala baffe tuli ba Luganda tebakyalina gye badda baagala genda bweru kukola kukolerera abaana be bazaalira wano. Kati ki ekiraga omuntu nti takyali Munyarwanda kati muna Uganda? Kyekiri obuzaale bana Uganda bameka abali emitala wa mayanja okiwulira bulungi. Abantu abo bagenda ne bakola tukola tutya? Uganda ulaba ineta wana bafagani nga n'Abanyarwanda abali wano babalemye okubudamya bulungi. Okitegeera? Nga bwe kiri nti n'abantu baffe twagala bagende ebweru omuna Uganda bw'abeera ebweru nga gy'azaaliddwa lwaki bamwanguira okumuwa obutuuze n'okumuwa passport yayo? Naye tekiraga nti abamu Abanyarwanda be basinga okubeera mu ezo office oba be bamuma bannaabwe passport. Siyinza kumanya kiva ku ki kubanga edda baalinga bazibawa. Okay. Naye olwaleero kizibu nnyo omuntu ng'olika oba taatawo yali Munyarwanda oba olina erinnya ly'e Rwanda okufuna passport. Kino kikosa generation yaffe. Tulina mikwano gyaffe baganda baffe tukuze nabo. Bazaaliddwa wano naye nga bajjajja baabwe Banyarwanda. Tuwasizza abakazi. Kino kikola ku Banyarwanda bokka oba n'amawanga amalala abalungi? Kikola ku Banyarwanda bokka olwaleero. Abatanzania bo bazibawa? Abatanzania n'amawanga amalala babawa naye kasita oba ng'oli Munyarwanda. Okay. Ne bw'obaako n'erinnya lyonna nga liraga okuva e Rwanda. Okitegeera? Mugenda kuleetera abantu okweggyako amannya gaabwe. Ate nga si bwe kyandibadde. Omuntu alina national ID alina n'ekiraga nti yazaalibwa wano. Ekyo kimumala bumaze okumuweesa passport ya wano. Gwe bw'ogimuma mu ggwanga lye yazaalibwa mwagijjewa. Naye kino eno olowooza tekiriwo ng'okunkalojinga obusosoze? Wayo gavumenti ya Uganda kyekola. Banene abakompulayininga kuba baliwo abazifuna. Baliwo abazifuna. Nga Frank Gashumba namulabye ngaba. Ate kati kankubuulire. Gavumenti ya Uganda eveeyo ekyatule lwatu nti bw'abanga jjajjaawo oba maamawo yali Munyarwanda tuwapulayinga passport. Abaana b'abantu bafiirwa ssente zaabwe n'okwata emitwalo ana n'ogasasula n'ogasasula gavumenti ya Uganda ekuwe passport n'otuukayo olw'okuba bakugambye nti maama wange yali Munyarwanda oba jjajja wange ne bakuma passport. Abaana bafiirwa ssente zaabwe. Bano abakyala n'abaami be muma passport abazaalibwa wano tebalina gyakudda. Tubazaddemu abaana abalala bawasizza bannyinaffe. Bafuuka Bannayuganda tebalina gyakulaga. Baagala okufuna passport babasasudde n'akasente kaabwe bagende ebweru bakolerere abaana baabwe be bazaala wano ne mubamu omukisa ogwo. Bannayuganda abazaalibwe Bannayuganda balina akakwate ku Rwanda bajjajjawo bamaamawo yali Munyarwanda kasita oba n'erinnyanga lya Rwanda tebakuwa passport wano mu Uganda. Kyetwebuuza lwaki mukkiriza okuzisivinga ssente zaabwe? Lwaki mubawa national IDs? Oba waliwo ensonga eri emabega ffe gye tutamanyi? Well, ne bwebajja eri ensonga bagimalirize ng'abakulu baleme kukosa bantu balala. Okay. Okitegeera? Simanyi Muganda wange oba mukyala wange bw'ayingirira mu nsonga zaabwe. Olwaleero famiriz nnyingi
ziwasiza Abanyarwanda. Gwe bwogamba nti toba wa passport boto kosereza fe nawo. Bagamba kati kizibu okusanga ekiko mutali mu Munyarwanda. Yes, kizibu okusanga. Atera kizibu okusanga mu Munyarwanda taina mwana mu bantu ba wano baganda ba tribes endala. Twagala kubanga abantu aba baludde wano bazaliddewo. Abantu aba baludde bawasiddwa. Ekyo tetukyasobola kukyegaana. Bakazi Abanyarwanda tubazaddemu. Uwo miro mukazi wa Munyarwanda passport yobo nyigiriza azo liku mchala wange. Nape batu nyigiriza. Echitulume nyo kwekuli sivinga sente zabu atene mubaza mukatemba. Bwe muba mumanyinga Abanyarwanda temuba kole la passport. Sichichie chibali sivingisa sente zabu. Na yate walwe bila ganti Abanyarwanda abo na bo sometimes beba singa no kubera kungudo chitufu echo. Ya ale kankunyo nyole chino tuchari kucha passport in particular. Okute sente zange mitwala na express. Nenga gochimanyi munda munze togenda kuzimpa. Bachatule lwatu nti Omunyarwanda tachafuna wano passport ne sente zaabwe balekirawo kuziri sivinga. Okay. Bachala baffe bali maziga baganda baffe bakoba fe. Ositegera bulungi? Yes, Abanyarwanda bawasiza baganda baffe. Olwo kubandi wazalibwa mama oyo ali Munyarwanda nakuzalibwa wano. Tichirina buzibu bonna. Toyina musango. Kyensobeddwamu. Chino chiri ku Banyarwanda abamu oba bonna chiri ku Banyarwanda bonna ku internal affair. Olwaliro government ya Uganda etandise n'okutwera likiriza nti bwona azaala mu mukazi omunyarwanda tebagenda ku mwana omu wa passport. Chechiri ku internal affair. Bade manyo omwana abantu temusayibwa. Chechiri ku internal affair kasto yogera mu line iyo ne balaba mu omusayo omunyarwanda tebakuwa passport. Bayi zokutu majaji yao ne bakutuma baka statement bakutuma kulichi mucho noku malo kuchi maleka. Baba la kutuma mpale je wasoka kuambala nga wakazali. Ode ino kubanga teta andikiwa ongeva waguru. Ode yona jeva. Njaga lo kubanga nyonyola nchino chitu kosa anga feba na Uganda. Abakazi Abanyarwanda bazali wa tubazaddemu. Bazaddemu bana bafa basajja abali wo wano. Akagamba kuonga kakulu. Kandi chenkubulira. Yati chenkubulira. Bwe butufu ono tufuse musayi gutya. Gumu. Gwe bwonyikiriza mukyala wange n'otamuwa passport. Olw'okuba alina erinnya lye Rwanda oba okosanze. N'akasente nyinza okuba nze akamuwadde. Okitegeera? Abasajja bano Abanyarwanda baludde. Bako baffe tetukyalina ngeri gye tubawula n'abaana baffe. Okitegeera? Fenga bakubiriza abantu ogende ebweru okukola. Tubakubiriza tubalaze ekyokukola bagende ebweru bakozese emikono gyabwe bakyusa obulamu bw'abaana baffe. Be bazaalidde wano. Naye ng'oŋŋamba tusasudde passport tugisasudde ku internal affair. Ate okkiriza sente ozirisiivinze naye ng'agisasudde tosobola kuzimuwa. So bwe obuwumba tuutu n'okulaga obusosoze tetusobola kubukkiririzaamu n'omulundi n'ogumu. Yes, ate lwaki olisiivinga sente zange nga twayagala kumpa services? Government ya Uganda chekola si kituufu. Bwe mubanga Abanyarwanda mwasalawo obutaba wa passport. Mukyatule mu lwatu. Nti bw'oba omanyi maama omunyarwanda, taata omunyarwanda to applyinga passport. Naye omuntu akutte akasente ke kaafunye mu bunaku. Kaakoze mu bugubi. Akabasasuddemu aba internal affairs. N'atuukayo olw'okuba maama oyo yali Munyarwanda oba taata oyo yali Munyarwanda naye nga baamuzaalira wano. Ne mumwetolooza n'abula n'okukuukako ekigere. Muino okukijjukira ennyo nti abakyala bano abazaaliddwa wano nga Banyarwanda baafuuka bakyala baffe n'abaami balina abaana baffe n'abaami twabawadde baganda baffe baabazaalamu tetukyalina ngeri gye twawukana nabo. Kugamba twefumbiriganwamu. Twefumbiriganwamu. Mutuleetera n'okutya nti abakyala be twazaalamu bano abakulidde wano abazaalibwa wano nga Banyarwanda bwe tubazaalamu abaana baffe temuli bawa passports. Ekintu ekyobulabe ennyo. Omuntu akola ekyo kyonna ku internal affair agenda kuleetera eggwanga lino obuzibu. Kitegeeza omuntu atuuse okuzaala omwana n'amutuma erinnya ly'ekiganda. Andi wano bagenda kutabulatabula ebika. Kubanga bw'ogaana omuntu okumuwera national ID oba passport mu identity ye agenda kwefula kyatali. Kitegeeza naffe abamu abalina ku feezi zifaanana n'Abanyarwanda. Tuyinza obutafuna passport. Kati ati bwe banaakizuula nti Abanyarwanda bakozesa amannya agatali gaabwe kyebagenda okuddako. Ne lwaki tebabaliko ganayizingirayo nga gye bali ne bamanya nti ono Munyarwanda ne bamuwa passport olw'obuzaale bwe. Okitegeera bulungi? Mutuleetera okutya. Nti abaana be tuzadde mu bakyala bano Abanyarwanda temugenda kubawa passport. Abakyala bano be bawasa n'abaana baffe. Abakyala bano abamu tubazaddemu n'abaami bawasiza abaana tetukyalina ngeri gye twawukana. Olaba engeri gye tukyayiza okwawukana. Kugamba omuntu aba musiraamu wa Kenya bayagalamu Omunyarwanda. Okitegeera bulungi? Famire tuzifungule wano tulabe waliwo etali mu Banyarwanda.
Ah, nyinje zibalimu. So, bwebata andiko kutuso, so tuafuka muntu chi? Omu. Yes, boda kumuchala wange nto muwa passport. Utalo ya galo kukula, kubanze ndi mwana wawa, no. Ushitegela burunji, tuja kuruwana no kukuke jembe, government ya Uganda bwetalekera obusoso ze. Kati, gwe chikuruma, kulembesa Abanyarwanda genda kola. Genda kola, kozi na wana Uganda. Na wabera mubiyumba. Yes. Omwana yazalibwa wano. Okay. Akole debuli kimu wano. Otandika otyo kumuma passport ndi Munyarwanda. Ushitegela. So, government ya Uganda chatulerwa watu nze chenjagala. Eve yegamenti gwe mama bwaba yali Munyarwanda sijui jajjawo tota wana kusasula passport kubaka sente ko tugenda kalira bwerere. Ne muri ku sente za abantu muzirirwa bwerere. Okay. Togenda muwa service nayo kiriza sente ze. Omanya abantu aba ino musayi gwe Rwanda bafiridwa passport yao. Ngabazalibwa wano. Wano na yoro kuba mama we Muganda, tata we Munyarwanda. Na inga nzaru wa ya wano. Na yoro kuba tata we Muganda, mama Munyarwanda. Nzaru wa ya wano. Sente ze na azisasule express mituwala. Na gone bagaria, nene batandiko kumutu mami no mino. Ebyo tubikoye. Kati o Munyarwanda oyo, bwate kamche tuandi isengu, zerata jifuna. Tazi nza jifuna. Hey. Ya chibi ya kuindana fe ya chikambwe. No wogama kampitero majini. Yene ya kola ode yo. Nti o Munyarwanda tafuna passport. Nzaru wa ya wano. Enzalwa ya wano. Waliwo abantu bebazali de wano. Chitufu. Yes. Kati wenebuliza. Wogama to mnyana tafu na passport. Waliwo kati bana abasumali. Abafilipaini abajja wano. Abo bazali nate baina buzibu. Bazibawa. Problemu eribu eti. Gwezali wa mukazi Munyarwanda oba musajja. Tata wa intermarriage ngeno muna Uganda. Omuhinde yazali dwano bajimuwa. Bajimuwa. Mnyana tebajimuwa. Tebajimuwa. Soka tulabanga chabu sosoze. Kubanga bantu bano baganda bafe. Urwaniro families ezimu ziri wano zikoleddwa mutchala musajja muganda mukazi Munyarwanda ongambo tyanti mutchala wo musajja togena muwa passport simu na Uganda urwaniro babazali de wano ngata mama we yajja kuva Rwanda na muzala musajja muganda nandi agadotegeza abantu abali eyo omuntu okufuuka omuna Uganda kyetagisa kina kitutegedde konti kastazali bwa wano mu mateko ino kuzalibwa wano oba okulije stalingira wano yes, bintu ebi bibili mu mateka gwezalibwa oba we wandise obole muna Uganda oba ofuse muna Uganda abantu bano baba wendaga muntu neyogera ku passport teri oshegera burundi so ensonge fe tulabanga ya busosoze kino kusosola mbachala baffe kubanga mbete tuchayiza kwao kana na Banyarwanda bazalibwa wano tubazadde mu abana batuzalida abana barundi oshegera burundi n'abasajja Abanyarwanda bawasiza banyina fe oshegera tuchayiza kubawula kuba tusomye nabo tukuze nabo okulekanga busosoze buli mu government ya Uganda bebagalo kwaula wagula abantu obutabo wa passport bwake ndede abutabo je buli problem eni mbakuru ne tubasaba batereze ensonga zaabwe kubange chidirira chinzo kusuka ku Banyarwanda bokkabe ba ma passport fa bakwa bakuru abarwanda ne tusokayo iye abako yes abako ensonga bakwata ko nyo omuchara okumuma passport. Okumuma passport. Luge na fuka lutalo. Luja kufuka lutalo atenja galo kugamba. Abako. Abako abarwanda. Umayiwa ntuli na wabako abarwanda. Abako na abako domi okumba Rwanda. Okay. Luna utalo rutu kuata konyo. Kwate tuja kumera na bachara bafe. Mubeme passport. Urokuba mama ya limu nya Rwanda. Urokuba ineri nyari ya Rwanda. Ye itechi. Mwagala ye itechi. So government ya Uganda genda kutabula tabule vika. Musango Munyarwanda bo muntu yena atali muna Uganda ngaye itachi atali olokuba yagala kugamba bave kubachala bafe lwa kuba ne wankuba de Banyarwanda yes baba were passports my identity zabwe kubojja kusanga abantu abe itachi batali kati singa abagwe nogenda ku ministry ofuna passport nolabanga basosoli omuganda oba omuchole oba omuchi ngochali yao chikuisa kino tekiriko kusoka okitegera bulungi kasoka muna Uganda kino kiriko busosoze oli asimba line yem nasasula sente mu banka nakola kinatuuka wali olwokuba mama we yali Munyarwanda kasaba muza mama we yali ani nayo gira eri e Rwanda oyo tebajemuwa okay bayizo kutuma buli kimu bakulesa na land road okitegera embeere eyo kale ensonga y'obusosoze bwatyo kauvin wajogeddeko katusabe nti gavumenti ekyuseemu mweye ensonga.